Ndagire what? Foundation. High school foundation, something like that. Iranga munange Jackstar isawa yo na masomero mujja kuba mutukibwako abana bano basomesebwa kuzanya emizanyo mu theater emizanyo ejenja ulo digital theater nsubira kuba banji ba training ze nabirala binje bigambo byandi badde bikulu nyonga byeyogeredde ne tuongere kumwebaza omukono gwatadde ku gwanga Uganda ngaddyo bantu banja bayise mikono ja Mariam Ndagire Muganda fe momo 19 yaitayo nabala banje olusi betutamanyi na abantu abakulu ennyo abachasinze ku miyaka jineja fe actually such stories should inspire. I swear. The celebrities there. Kubanga, watachikola, atemwete mubikoze. I know. Atenga mwino bikola. Atemwa abikola, atemubidaba. Katika tumibatereko. So, yoyo mwami Mariam Ndagire, elatuwe bazomuli mugwali mukola mubana bano. Echiri wano olwaleero twatandise clubs za masomero baziita the Mariam Ndagire School Theatre and Performing Arts Clubs nga tuzzeeyo okunona abaana abato tubateeketeeke bagende okujja mu industry eno nga ddala beetekedde ddala bulungi. Twabayise essomero twaliyise lijje lirabe bannaabo because buli ssomero gye tugende libaba ne theatres bano tebayina so olw'okuba baliraanwa baffe kye twabaleetedde wano basobola okubanga we bapresenting era presentation yaabwe ey'omusomero. So webamala presentation eno next term nga batandika okuvuganya amasomero gano nga gavuganyagana. So clubs zino tuzisuubira okubanga zivaamu theatre y'enkya. Abantu babadde bajja buzzi ne bagwa bugumi kintu kino ng'ate si bwe kirina okuba. Edda ffe we twakulira ng'osooka n'obeerako mu club y'essomero n'ovaamu n'ogenda mu club n'osomeramu nga tebannakuwa paati kuzannya nnyo n'obeeramu oli oyige what theatre is naye olwaleero abantu bali confused tebamanyi theatre ojawula otya ku firimu tebamanyi what goes on in theatre so twagala tuddemu culture ya theatre tugikuze buto. Definitely ebeera erina kyegize mabega kubanga ebyandibadde bikolebwa mu theatre ate kati biri ku TikTok ojja bisanga ku Instagram ojja bisanga ku Facebook naye tetusobola kugamba nti biri biveewo enkulaakulana bw'ejja obeera okulaakulana nayo so twagala theatre ebeerewo nga nebiri weebiri era ffe tusigadde mu theatre mwe twagala okukolera bye tukola nga bu snippets obutinitini bwe tusobola okubasuulirayo naawe osaalirwa okujja okulaba ekiri mu theatre. So okulaba omuntu live n'okumulabira ku TikTok byanjawulo omuntu tayinza kubanga ayagala kulabira ku TikTok bw'aba alina obusobozi aba asobola okujja munda mu theatre. Akati Mariam Ndagire Film and Performing Arts Center erina abazze basomeramu era mujja kubalabaawo abasomeddemu abafuuse ba trainer era kati bagenda ne graduation we munaabawe muli mujja kubalaba ba trainer ba trainingiddwa okubeera nga nabo ba trainer b'abantu so kati bwe bagenze mu masomero ago okubeera nga ba trainingayo abaana. So abo bwe tusomesezza be bagenda okusomesa bannaabwe mu masomero ate tulabike nga tugenda okutwala ekintu kino mu maaso. Amasomero gano goyogeddeko gali deski mu Kampala ne Wakiso. Tusuubire okusuka district ezo ogende mu district endala. Tukyagala nnyo senga tunaabanga tufunye okuyambibwako kubanga kyetaagisa okuteeka mu ssente okugenda okufuna ba trainers abeeri abaana aba batakaluubiriddwa so tulowooza nti tujja kukolagana ne ba MPs maybe abatwala ebitundu ebyo basobole okubanga batuwa obuyambi okugenda okukuza talent eno kubanga ebyo ebimu ku mirimu gyabwe bye bateekeddwa okukola. Nedda sigenda kukola bandi buli muntu tumuyamba n'afuna ebiwawaatiro n'afulayinga n'atandika okubeera ng'akola nga performer. Tetugenda kubeera nga tukola bandi tetwagala kukola bandi twagala bantu kuba wa maanyi kusobola kuba nga batandika bwoludde okubeerawo ku stage ngo stage nze kunsaja yo ng'omuntu yange ng'omuntu yasemba mu 2009 era nabasiibula ekifaananyi kiikiri ekyabasiibula ne bansaba nti theatre ejjudde nnyo era twali kula bonita theatre ng'ejjudde nnyo ne mbakolerayo one more time ku Sheraton Hotel ne kiggwa kakati ebya concert bivego. Ekiriko kati ku BBS.